politics abantu baliwo okubanga basembeza bannaabwe President Museveni yongera okugenda maaso n'okubanga asembeza abamu ku baana abaali abaana aba former president Field Marshal Iddi Amin Dada the British Conqueror obwakitegedde ebitiibwa ina bingi nnyo nga bw'okiwulira tosobola kubanga obimalayo okusinziira ku kiriwo President Museveni yalonda ebitongole eby'enjawulo yalonze mutabani w'omugenzi President Iddi Amin Dada ng'ono amanyikiddwa nga tabani tabani Iddi Amin tabani oyo yasula ssaddize ebbombo alina yamaka atera okuyitawo nyemba okubomolondyawo nga mulaba alina kihano eky'omutawana kyatera okubanga avuga ono tabani mutabani w'omugenzi bamulonze mu security era ntegeddeko nti Museveni awadde mutabani wa Amin okubeera nga amyuka ISO Internal Security Organization ekitongole ekikola ku byokukubyekikisi wano munda oba ku byokwenda mu ggwanga wano munda ono agenda kuba akola nga deputy director era agenda kuba akola n'omukulu Lieutenant Charles Oluka eno yerujimu eyalondeddwa oluvannyuma lw'okugobwa kw'omukulu kano kakabajenda kakabajenda yabadde akulira ISO emabega kayiseeko yali amufumula olw'ensonga zaabwe nga buzimanyi ezibakwatako za politics fere tuzigenda mu nnyo newamaga bamufayalinga olw'ensonga z'omukulu ziyolabye naawe na Lieutenant Charles Oluka n'amusikiza kano kakabajenda era bw'atyo n'amukwasa mutabani wa Amin amumyuke mu security batabali wa Amin bano tebali bubi waliwo muwalawe bamuyita ani oyo alisaidi seri eno nge wavo no galo wa mwe the gateway to Koboko o anite jave yo wali wanyeta gateway to Koboko waliwo omuku bawalaba muzukuru wa Amin yavuganya kuwa MP of recent yavuganya kuwa kamyufu era kamyufu kenya rumi ya kawangula era ine mikisa minji nyo kuwangula saidi zia jenge MP parliament then wano mulala bamuyita wa tanko MP wa Kiryandongo wano tanko naye muzukuru wa Amin kati tanko oyo ndoza ye mutabani wono tabani obwakitegeera bamuyita tanko so MP so bano abasembeza bano balina ebyafaayo bakwatako president omu kwa president asinga okubeera wetutumu mu Uganda wano asinga okumanyikibwa ye Iddi Amin Dada so bano abaana bakulira mu layini egyeyo kati mu kubyewunyisa nti ate eri omuzukuru wa Amin akuba ekyeye Dubai okumanya ebintu ezi mu famire yemu emuli abakola mu gavumenti ate mulina bakuba ekyeye Dubai okitegeera kale akola wa meeti so byebyo naye kale buli omu walabira omwezi n'enjuba ekintu olina okuba ng'okikwasaganyiza munnange so abalala bali eri mu gavumenti abalala bakuba kyo nga bobitegeera muze wasu Emmanuel mwebale nnyo okuba nga mutugoberera